Ekiddako ku Wonders Just. To the newlywed couple on this Valentine's Day, and take this opportunity to encourage everyone to register their marriage with the National Identification and Registration Authority. Thank you. Tugende muchachi, ofuke my baby. We're look akane, you're the one that I've been looking for. Tugende muchachi. Munna bizinesi tumbula bizinesi yo ng'olanga naffe wano ku Wonders Just ku ssente ntono ddala olw'ofuna obukadde n'obukadde wa bakasitoma. Mulimu ki gw'okola? Duulanga naffe tojja kwejjusa, nkiddamu tojja kwejjusa. Okumanya ebisingawo tukubire ku nooti 755 57 44 18. Wonders Just, okuyamba guba mutima. Ekitongole ekivunaanyizibwa okuwandiisa abantu kigassa abagole 12 olwaleero era nga libadde essanyu jjereere ku kitebe Kololo. Ssenkulu w'ekitongole kino Rosemary Kisembo yakulembeddemu omukolo guno nga kino kyaddirira gavumenti okugatta ebitongole ebisinga nga ekya Uganda Registration Services Bureau, ekya URSB ekyavunaanyizibwanga okuwandiisa ebintu eby'enjawulo ng'obufumbo n'ebirala ekyazzibwa mu NIRA. Wana abagole bakubye ebirayiro nga weguba mu masinzizo ne basuubiza buli omu obutaleka munne olubeerera okuggyako waakiri ng'amateeka ge gabaawudde. Ssenkulu w'ekitongole kino Rosemary Kisembo yennyamidde olw'abafumbo ensangi zino abagattibwa mu mbeera ezitali zimu naye ne batatwala bufumbo bwabwe kubuwandiisa mu kitongole kino, ekitegeeza nti bubeera nga si butuufu. Kisembo agamba nti enkola y'obufumbo eno nnyangu ddala bw'ogigeraageranya n'endala kubanga etwala ssente ntono ddala era nga kino kikakasiddwa abagole ab'enjawulo abagattiddwa. Ssenkulu w'ekitongole kino era ategeezezza nga bwe bagoberera obulombolombo bw'eddiini zonna eziri mu ggwanga okulaba nga tewali n'emu gye bamenya. Okusinziira ku bibalo, abagole babadde tebajjumbidde enteekateeka eno okuva ekitongole kino bwe kyagattibwa mu kya NIRA era nga abagole abaakagattibwa okuva mu mwaka gwa 2024 oguwedde okuva ekitongole kino lwe kyagattibwa bali eyo mu bibiri. To wed our couple that chose to have their marriage on this day, and it's an honor and a privilege on our part, Mr. and Mrs. to be, that we are associating with you today in this event. Candy, Ninette, come here for the purpose of becoming man and wife. Please speak that microphone. We would like to hear you. Thank you. Are you a Christian? Sasanga, resident of Abaganda investment. I'm here back to report a step forward that I'm holding the passport. Sorry, you have to say each one of those words. Sasanga, resident of Abaganda investment. US will hereby call the state for that I'm a holder of that is because I'm adult now of the US citizen and sound mindful of African hereby swear that evidence a part of capacity about 18 of age and being born on 28th day of August 31 Mr. Solomon that I'm not apparently related to my fiancé, therefore is not independent or kind of any other to be true and correct to the best of the nation and the Thank you. I will ask you to speak up. I know you're a bride, but I will ask you to speak up. Thank you. I, Nakatan Limit, resident of the Laba village, Machine Division, Kampala district, to hereby on and state as follows: that verily, knowing and believing the context to be true and correct to the best of my recollection,
and information as dissolved. Thank you. Please know that by the public taking of oath, each other as man and wife in my presence, and in the presence of the persons now here, and by the subsequent attestation of that, by signing of your names to the effect you become legally married to each other, although no other rite of a civil or religious nature shall take place, and that this marriage cannot be dissolved during your lifetime, except by a valid judgment of divorce, and if either of you, by the death of the other, shall contract another marriage, while this remains undissolved, you shall there be guilty of bigamy and liable to the punishment of that offense. Do you understand the offense called bigamy? Yes. You understand? Okay. Please may you take your vows, starting with Mr. Esanyu Mike Jones. Please hold it up and please read it loud. Is a groom name? No, just say your name. Oh, my name is Mike Esanyu. Okay. You just read and say, I call upon all persons here present to witness that I so and so. Please go ahead and read it. All purpose here present to witness that I. Please start from the beginning again and say, and I call upon. Oh, I call upon all purpose here. All persons here. All persons here. Present to witness. Present to witness. That I. Your name Mike is. Jones Esanyu. Do take up. Do take up. You. Renita Kakande. To be my lawful wedded wife. Thank you. I call upon all persons here present to witness that I, Madam Lewis, do take up you, Mike Jones Esanyu, to be my lawful husband. Okay, you can take your seats as we wait for the minutes. Thank you. Okay, thank you. Please clap for our couple. Your marriage. Thank you for honoring us at Mira and allowing us to celebrate this. The newlywed couple on this Valentine's Day, and take this opportunity to encourage everyone to register their marriage with the National Identification and Registration Authority. Thank you. Registration of Persons Act, I now pronounce you man and wife. Thank you very much.
and to the day they have chosen to make this commitment before us in law. I will ask you to stand up. You, Del Stephen Donald Woods, and you, Ujide Asina, that you come here for the purpose of becoming man and wife. Yes, you do? Great. You don't profess any faith? Very good. I'm Dale Stephen Donald Woods, resident of 35 London Road, Kingsland, Norfolk, P35QE. Do hereby make oath and swear as follows, that I am a male adult British citizen of sound mind and applicant herein 18 years of age, having been born on 9th of September 1991. A copy of my British passport is attached here onto the presence of the persons now here, and by the subsequent attestation of that taking, by signing your names to the effect, you become legally married to each other, although no other right of a civil or religious nature shall take place, and that this marriage cannot be dissolved during your lifetime, except by a valid judgment of divorce, and if either of you by the death of the other shall contract another marriage while this remains undissolved, you thereby guilty of bigamy and liable to the punishment of that offense. Do you understand the offense called bigamy? No? Okay. Bigamy is taking on another partner while this marriage still stands. So, if you take on another partner without dissolving this marriage, then you will be guilty under our laws of the offense of bigamy. Is it clear? I call upon all persons here present to witness that I, Your name? Dale Stephen Donald Woods, do take up you, Asina Mujide, to be my lawful wife. Thank you. That I, Mujide Asina, do take up you, Dale Stephen Woods, to be my lawful husband. You may. Pronounce you man and wife. So you may now sign. You're the one that I've been looking for. To can never touch you. Awful come my baby. Where to look up, you're the one that I've been looking for. Can't go and better tongue. Sisa butomberango one. La voya fedala ya kusabira. Tumeka tetwa ukana. I want you more than that. I want to be the father. My baby, but to look at the day, you're the one that I've been looking for. To get them charge, awful can my baby. But to look at the day, you're the one that I've been looking for.
Why did you choose this type of marriage versus other types? It's simple and it's not stressing, and it's also not expensive. So it's within our budget. Like how much did you spend? When you decide, planning and organizing it. Also, it's just like what the senior was saying, I think it's just so simple, and we want it to, obviously we want a bit more for the families, but obviously for myself, because my family can come with me there, it's just expensive for themselves, but I just want to have a special day on Valentine's Day, making it an extra reminder of how special it is. Being in love. By the powers vested in me, by the registration of change your reads now. Njagala nnyo okubeera wooli n'obeerawo omutima gubeeyo ky'oli. Njagala nnyo okubeerawo wooli n'obeerawo omutima gubeeyo ky'oli. Mpagadde ne nga munoonya sirina sanyusa ng'ono mwana atoba amunyikaavu buli kiseera n'omutima tegweyagala naye okuva we namufuna yansula ku mwoyo okuva we namulaba njagala nnyo okubeerawo wooli n'obeerawo omutima gubeeyo gy'oli. Njagala nnyo okubeerawo wooli n'obeerawo omutima gubeeyo gy'oli. Atoba ye atoba Atoba, oh love, Atoba. Naye kufa we namufuna yansula ku mwoyo okufa we namulaba kw'essanyu lyange. Njagala nnyo okubeerawo wooli n'obeerawo omutima gubeeyo ky'oli. Njagala nnyo okubeerawo wooli n'obeerawo omutima gubeeyo ky'oli. I already never did Ngamkosa Okwanjura then we're like, I think we need the government approval. Yeah, my Uganda is not. It's okay, no problem. Yeah, so naturally said, this kind of marriage for freedom. Yeah, freedom, especially freedom and everything. Yeah, and I'm grateful also because the government is aware. Yes, so I'm protected and I'm Right. It takes her any
tuwandiisa etteeka n'ekitongole pato y'ekitongole ewandiisa obufumbo baagijja mu URSB ne bagituleetera wano Mira. Twali basanyufu nnyo lwa nsonga kati byonna ebikwatagana ku muntu tubiwandiisa. Tuwandiisa omwana nga yakazaalibwa, abasinga mugamba nti asooka agende mu nasale tulyoke tumuwandiisa akaana. Etteeka ligamba nti mu nnaku 3 ng'omwana yakazaalibwa alina okuwandiisibwa. So emirundi egisinga tuwaawo ate omwana ne baba bamubbye tosobola mugamba nti muteeka nti yaliwo. So twagala kutwala olukusa luno okusaba abantu batandike okuwandiisa abaana nga bakakola ki nga bakazaalibwa. Tuwandiisa abakulu abasooka emyaka 16 ne tubawa ID, abatasusa emyaka 16 tubawa nini yokka ID nejja nga batuuse emyaka 16. Naye luno olunaku olw'abaagalana tusanyuse nnyo okuwandiisa obufumbo bw'abantu 12, 12 couples. Emirundi egisinga mu mikolo egy'obufumbo ebbinu libeera lingi, amasanyu, okusanyuka, obukolomooni, customs, bibeera bingi. Byonna ne tubikola ne tubimalayo naye ne twerabira okukola ki? Okuwandiisa obufumbo. Kakati ffe tutereka regisita y'obufumbo. Oluusi n'amakanisa gabagatta ne gabawa certificate naye ne gatabawandiisa obufumbo bwammwe. Kati njagala kutwala opportunity eno gye bampadde emphasizinga okukaatiriza buli omu omufumbo. Weebuuze, buuza mwami wo, buuza mukyala wo nti naye obufumbo bwaffe buwandiike. Tuuka na wano njagala mwebuuze naye obufumbo bwange buwandiike. Sakyuka muli wano bamawulire naye nammwe njagala kuweebuuze. Abalisimba sirina mutawaanya nammwe mujje tubawandiise ng'abasitizini b'eggwanga. Naye abafumbo njagala mwebuuze nti niremanye obufumbo bwange. Bweba tebumanyi munnange oyinza okuba nga okuuma lubugo nga lubaale muki mubbe. Kubanga etteeka ligamba oli bw'aba ayagala kufumbirwa oba kuwasaganya ajja n'akebera regisita yaffe mwoli omuntu gwe njagala mufumbo. Bw'oba toliimufe oli asobola okutwala mukazi wo oba omwami wo. Kituufu nga sikulimbye. So kaakati njagala kukatira buli omu tulina sisitimu kebere oba obufumbo kanisa yabuwandiisa oba mosiki yabuwandiisa bukebere. Oluusi tusasula ensimbi nyingi nnyo naye obufumbo ne batabukola ki ne batabuwandiisa. So omukisa guno gwe bampadde njagala kubuuza munnayuganda atuddeeyo bwe baagatta mu matiri bonna nebintu byonna nga byeweebiri ng'olina n'ebifaananyi mu sitting room, obufumbo buwandiike. Ekyo kankikomyawo bw'onookiddamu neyaza nnyo basebo ne bannyago. Abanga munno nga si omuyita kutya tali mwesimbu ayinza okukola obulala muli bwe banga si buki muyinza okuba waka n'owuli ate mwami wange yafumbiddwa oba mukyala wange yakoze eki yafumbasiza. Kyova olaba nti bino ebipapula bye nasomye bigamba nti obufumbo si buwandiike wonna oba tetunnaba bujulira mu divorce. Bw'obanga okyali mufumbo wa tonnaweebwa divorce mu mateeka ga Uganda. Enzikiriza ennyingi zirina enjawulo mu kino ekintu naye ku tteeka lya Uganda bw'obanga wawasa ne bawandiisa obufumbo oba n'ofumu Uganda ne bawandiisa obufumbo bw'oba oyagala bumalirizo olina okwera kukola kye bayita divorce okwawukana. Tukiriziganyiza ku ekyo era naye bw'omala okwawukana nakyo n'okiwandiisa. Nali mufumbo kati twakoze eki twayawukanye. So either
kuddamu ekibuzo Nalongo kye yambuuzizza nti mutawaana ki obutali mu kuwandiisa omuntu omukummwe bw'abanga si mwesimu n'afuna obufumbo obulala olina gy'ogenda okukola ki okuloopa kuba mu mateeka tebuliiwo mu mateeka kuba tebuliiwo kirisibwe mugenda mu makanisa babajjako emitwalo 3.5 si kyo ezaffe nganira okuwandiisa obufumbo twetaaga emitwalo 3.5 naye obulala obukolomooni obukwatagana ne marriage act bulina okuba nga nabwo bwatuukiridde kwegamba tosobola kujja n'osanga omuntu oyo gy'omusanze oga kati nina emitwalo 3.5 neewandisa apaana amateeka galina kye gakola ki kye gasaba ekisooka olina okuba nga toli mufumbo obanga wafumbira kwanga weekyusiza olina okuba nga wadivosinze olina okuba nga osuka emyaka 18 olina okuba nga woosula wamanyiddwayo era tukiwanika ne mu affidavit nsula wano olina okukola ekirango nti bannange ngenda kukola ki njagala kukola ki kufumbigana ne munnange kaakati ekyo ekirango kirina okumala ennaku 21 days ng'okiranze so obwo bonna ojja n'omala n'emitwalo zo 3.5 bano abantu bonna tobeetaaga twetaagawo omugole omusajja omugole omukazi ne bestimaani ne metron ne bwojja ku Monday ne ku Tuesday fe tujja kugatta amateeka gatukola ki gatukkiriza tutandika saawa meka 10 tutandika saawa 4 ne tumala saawa 10 saawa 4 saawa 10 bw'oba osiibye ojja ewa registrar yenna ne tukugatta ne bwanga tolina keeki abasinga muyinza okugamba bannange sina sente za mikolo tebakulimbalimba muwala munnange tebakutwala eri mu kidyeri ne bakulimbalimba nti wano twamaze apaana muwandiise obufumbo akulage certificate nga tuliko stamps olabye nga tusayininga wano ne church gyalinamu gye bamugattiramu erina okuba nga twagiwandiisa okugatta abantu ati bwe tuba tuziwandiisa okugatta abantu tuzinnyonnyola ekitegedde ekyo tubagamba nti okukola obufumbo obutuufu obunayimirira mu mateeka mulina okukola ebintu bwe biti ne bwe biti ne bwe biti ekyo kitegerekese kakati certificate ne bwebanga ya Uganda Registration Service Bureau etteeka okutambuza ekitongole ne bakigenda ne bakiteekera tekijjawo siri certificate eza Uganda Registration Bureau ekyo kankiddemu certificate ya Uganda Registration Bureau ekyalina amaanyi mu tteeka kansa mubuuza obufubo bwaffe mwabuwandiisa mu kitongole ekiwandiisa obufumbo luli kyali URSB kati kirinira mwabuwandiisa omanga tebabuwandiisa tebuliiyo mu mateeka kirango kya njawulo era bwajja n'atugamba nti ono naye muwandiisiza nga tumuwandiisa okutuuka akinya alina okusooka n'ajjako omu talaka. Munna bizinesi tumbula bizinesi yo ng'olanga naffe wano ku Wonders Just ku ssente ntono ddala olw'ofuna obukadde n'obukadde bwa bakasitoma mulimu kigookola bw'olanga naffe tojja kwejjusa nkiddamu tojja kwejjusa okumanya ebisingawo tukubireko nooti 755 57 44 18 Wonders Just okuyamba guba mutima.